Wakaba parliament balagiddwa okomawo okola emirimu gyabo n'okola olwenkya nga bakutandika n'obukiiko mwe batula n'oluva olwokusatu palamenti etuule okubaganya ebirowoozo ku nsonga ez'enjawulo. Yeah, first of all, parliament is opening because the speaker has said so. I've kept repeating the authority in parliament lies with the speakers. Yes. So there's no indication of a withdrawal. I mean, there's nothing against parliament in court. So that's why the speaker has called the parliament to do business for the public. Because the longer the parliament is not working, the more we affect the people who ought to serve. So I think that is a judicious decision the speaker has taken. Has the attorney general returns to her with a vacation notice withdrawal. Mu kiwandiiko ekifulumiziddwa kiraako wa Paalamenti Jane Kibirige, abaka olagiddwa okubalasa waweereza gavumenti okutwala ekiwandiiko ewa sipiika wa Paalamenti Rebecca Kadaga kiraga ng'eyali aloopye omusawo mu kkooti ogw'okutiisatiisa abaka obutayogera ku nsimbi obubye mukaaga ezagabanibwa abakungu ba gavumenti 42 ku musango gwa mafuta bwe yaguggyeyo. Omwogezi wa Paalamenti Chris Obole agamba nti wadde ekyondo kino kyaze sipiika alagidde essaawa za gavumenti mwezi gwa lwokutaano okwetonda kubanga kino sipiika kyasinga okwetaaga. Abamu ku babaka abogeddeko ne bukedde TV besinga okudda mukola olw'emirimu egisinga obungi gye tulira ku Paalamenti. Era sipiika atuyise okuva ku lwokusatu okutandika ku lwokusatu ne komiti zitwafunye emesagi tutandika lwakubiri ne nze ndowooza bizinesi eyaliwo okuwoda kutoka tugenda okutandikira ku Paalamenti. Tugenda kuddamu okutambuza emirimu naye nga kyenjagala tetumala gatandika butandisi tetutandise. Tulina okutandikira ku kinyusi, tulina okutandikira ku nsonga y'obuwumbi omukaaga. Kubanga koda pepe gitwalina ku lunaku obaliko ebintu bingi bitwalina okubeera nga tubaganyako ebirowoozo naye tetwasobola kugenda mu maaso nabyo kwera ekyali. N'ekyamukisa mulungi ntufuddamu. Ndowooza tugenda kutandikira ddala awo wennyini we twakoma. Olaba nti tulongoosa amateeka, tubeera n'abantu kuba nti boogera ebintu ebikwata ku nsi n'enkulaakulana y'eggwanga. Rachel Nakasi yakusakidde Green ku Lwabukedde TV.